Charles Musisinga mutuuze ku kyaalo Modal Farm agamba nti bamaze ebbanga nga beeyambisa oluzzi luno okukola emirimu gyabwe. Andigeetaaze nnyo nga gali gatukula kubanga gaali gatuyamba. Olaba balirwana baffe wano ab'omu kasanja amazzi bwe gaabulanga nga bajja ne basena amazzi ago nga tugakozesa naye kati gonna gaafa. Wabula bukyanga kampuuni ensogo zino eyomwenge ejja ku kitundu kyabwe kino tekikyasoboka olw'akazambi gw'eyiwa mu luzzi luno. Abatuuze bagamba nti amazzi gano gakyuse langi nga gatandise n'okuwunya. Kyali tosobola gakozesa kintu kyonna mafu bagayiwa mu gawunya kandi ekiseera naddala biseera ebyokumakya ate naddala enkuba weetonya ndoza bongera okuta ebintu byonna ebikyafu. N'amazzi go n'ogeza n'owetalaata oto tikoye sijja kukenera amazzi amalala olulimi lwano ku mobali lulina nasalibedio kangiseeko nasalibedi osange ewedi tegalimu obulungi bwonna tegalimu ekintu kirikwatagana ekyobulamu kyona kye kiripaakingako mu mazzi. Ekyennaku amazzi gano gakulukuta okutuuka mu mugga Nile ekisa obulamu bw'abannayuganda abalala mu matigga. Tosobola gakozesa ku kimera kyonna oba ku kisolo kyonna mafu galimu oba chemicals oba galimu mukisi tuyinza kumanya kubanga tetuli mu bakugu naye obukyafu bwago olaba ne wegayita obuyisi omuddo oguli ku bbali gwagenda gukala. Bano kati baagala gavumenti efuna engeri gy'ebataasa ku nsonga eno. Naye twandyagadde fakitole zino zibe ne awantu abatuufu we ziyiwa ebintu ebyo ebiva mu mafakitole gali kubanga si byo byokka waliwo n'abalalira abaleeta ebusi ne bayiwa mu buyiyi. Naye omuyindi yatutegeeza nti Pulezidenti Museveni yali yaakava wano. Ekitegeeza nti b'ensonga zaabwe ne pulezidenti azimanyi nti ebintu bituwunyirira. Abaddukanya fakitole eyogerwako bwe tubatuukiridde ku lukomo lw'essimu bwe batyo bwe boogedde ku nsonga eno. Everything, whatever is coming out, people are telling that it is coming, and people are also coming to direct to Modern Distillers. When they come here, there is no smell, there is no water going out. Everyone is complaining about something which is not going on. Ne town clerk wa munisipaali Njeru Godfrey Kateba naye aliko byatangaziza. What is very clear, water from industry is treated. When it is treated, even if it is discharged in the mainstream, it's not harmful. There are levels of treatment before it is discharged.